Viani nyonyinto nawe miyake satu ye ya kude mwala guno. Uluvanyu maru ya nkube ya fudembe mitundu bie Kampala ebye njawulo olunakule gulo. Ono yabadde ne bannabalala babiri nga bazannyira mu nkuba kyokka ebyembi ye n'asalira n'agwa mwala ogwamukunguza okutuuka mu lubigi. Amazzi gano agasooka obungi bwe gazze obwasobodde obuna oba obusatu bwo ne bubuukamu ne bukola ki ne busobola okwetaasa kano ne kasigalamu. Asoose ne bagwamu basatu nga bagala kutaasa oli munne waabwe naye nga baali baagala kusooka kusinziira kutaasa oli ne balemererwa. Abatuuze bagamba nti bazadde b'abaana bano bombi tebaabaddewo era olwategedde ku byaguddewo ne bagezaako okunoonya ku mwana ono wabula nga buteerere. Kwegamba tetwasobodde kumufuna kubanga twatambudde nnyo ne tutuuka we tukoma nga tetukozeeki nga tetumufunye amazzi gabadde mangi. Bano leero babukeereza nkukula ne beeyawulamu ebibinja bibiri okugenda okukola omuyiggo gw'omwana ono era omulambo baguzudde mu lubigi. Kale alikuwa anachirabeka ngabo manye biti ebisuyi kasase obike biya byamusaze kwa nakulubuta katono nga si damage nene nyo. Abatuuze obuzibu babutadde ku bulagajjavu bw'abazadde abeesuliddeyo ogwa nnaggamba eri abaana baabwe. Kuba akaseera kano akenkuba amazzi mangi bwe gajja ne gakusanga ng'omwana toli naye oba bekuleka awako balabirira babala jjaggalira enkuba ejja batwala. Wabula bano bakubidde gavumenti omulanga ebayambe bazimbire ku myala egifuuse akattiro mu kitundu kyabwe. Tuwandiisa amabaluwa okutudduukirira ate abantu baffe eno wansi tebamanyi nti gino emyala nga guno ogwa Lubigi n'emirala gikwatwako kiyamanyero si wanu. Omulamba batuuze oluguggyeeyo ne guweebwa abazadde. Poliisi era esabye abazadde okufaayo ennyo eri abaana baabwe naddala mu biseera bino ebyenkuba. Embeera eno ekyali mu kugyetegereza naye nga twagala okwongera okulabula abazadde n'abaana nti obudde bwe tulimu bubi nnyo okulekera awo kuba nti nubazannyira mu nkuba.